Ebi abayimbi okwefulira omukulu Muhoozi byeyongedde okulanda PROJOURN media kade kava kamaulire ate chadanchi heye nga bulijjo omukulu Bobby Wine a message jaze abulira abayimbi bano ate nga mwatu bajitwala nti si nkulu nnyo chadanchi batandise okubiraba naddala kubize bituka ku mukulu Eddie Kenzo n'abayimbi abalala abaze besinga regime kukakana ngate regime yo ebefulidde omukyala Karo Nantongo naye yavuddeyo nagamba H2F chidi nti mu federation mwendi na ye kastabi na beramu ate mtu okugamba nti tugenda yimba kurale zo mukulu Muhoozi a hoteli agenda kundaba kubanga sagala kuluzinga fan base yange olensonga nti abantu nga bano tubakolera naye ate jukira oba oyawuddemo bafanibo ababa wagira n'abataba wagira so mu mbeera eyo omuntu yenna ng'oba oyina gw'oyagala naddala mbano aba politician kituufu mwagale naye nga tolaze nnyo saidi olw'ensonga nti abantu abasinga bakowera ddala gavumenti eriko n'abo abagezaako ogiwa embejja n'omakinga sure nti esigala mu buyinza ebbanga lyonna so yomu kubayimbi na inga n'abayimbi abenja ulubavayo neba confirming anti chitufu chiri nti nebintu vyo kuimba kuraleza Muhoozi Kenzo waba vya planning zingi the federation atimwa tu chigenda kumudia chigenda kumuzika waba kuzo federation kuyamba bayimbi au achituali redala maso na iwe chiba amuns ensonga zo kubanga bayamba ko politician inga Muhoozi atimwa tu chijia kuba chimwefulira nsonga za maulire ko PROJOURN Media.